Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwanyera tutunuulire akaddo kano. Akaddo kano kayitibwa kajjampuni. Ono yayitibwa kajjampuni. Kajjampuni abeera n'obumuli nga bwa yero. Kajjampuni eky'enjawulo ky'alina, essaawa eziwera 12 obumuli buno bwewumbako ne bwebaka. Lye limu eddagala Katonda lye yatonda nga litegeera obudde. Singa ziwera ssaawa 12 obumuli bwebaka, bwewumbako nga bw'obulaba, ate bwe ziwera ssaawa 6 ne bweta ne bweyanjuluza bulungi. Ayitibwa kajjampuni nga bw'omulaba. Ekirala kajjampuni ono obusigo buno we bukula bweyasamu bwokka ne bumansula ensigo, ky'oba olaba nga muyitirivu nnyo. Ojja musanga mabbali w'ekikomera, emabbali w'ennyumba nga wamerawo nnyo emiddo. Kajjampuni ono ojja musanga nnyo okusingira ddala mabbali w'ebikomera, emabbali w'ekkubo mu nnimiro, emabbali w'obukubo obw'ettaka obwo. Kajjampuni ono mungi nnyo, ojja kumulaba. Bw'oba oyagala kwekolako ku nsonga y'okwefunza, naddala ggwe omukyala, kajjampuni ono ajja kukuyamba bulungi nnyo ku nsonga y'okwefunza, okwekolako saaviisi ku nsonga eyo. Kikulu nnyo omukyala okubeera nga weefunza. Ebiseera ebisinga singa omwami wo akugendako ng'oli mugazi, tagenda kunyumirwa. Ekyaddala kikulu nnyo okubeera nga weekolako saaviisi ku nsonga eyo ey'okwefunza. Kakola bulungi n'oba okakozesezza kokka, kajja kukuyamba. Obufuna nga bw'obulaba. Bw'omala okubufuna, nkusaba osooke obusuuleko mu mazzi agookya, obuggyemu obuwuka bufe. Bwe kiggwa, teeka otuzzi mu kantu, mu kabaketi ng'otuzzi tutono oba mu kasowaani, beera ng'obuyenga. Funa nga buwerako, teekamu otuzzi tutono mu kantu, buyenge buyenge nnyo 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 nnyo. N'oluvannyuma sengejja otuzzi otwo, tusengejje bulungi, obukyafu buggwemu, obukoolakoola buggwemu. N'oluvannyuma beera ng'otawaaza otuzzi otwo, tutawaaze, tugenda kukuyamba ku nsonga y'okwefunza. Ogenda kufunda bulungi nnyo. Beera ng'otawaaza otuzzi twoyenze mu kajjampuni, tutawaaze ng'otuzzi otwo otuyingiza munda. Tawaaza olunaku, tawaaza emirundi gyonna gy'osobodde. Kagenda kukuyamba bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okwefunza. Kyekyo, kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.